Tusigala tukiyita kubuuka. Omulongo tafa wazira abuuka. N'olwekyo omulongo Kato Lubwama tugambe nti yabuuse. Oluganda lwo nga bwe nabategeezaako nti lugazi ate lulina emitendera n'engeri ez'enjawulo mwe tulukozeseza. Kati ne ku balongo twagamba nti olulimi olubakozesebwako lwawufu. Togamba nti omulongo Kato Lubwama afudde. Omulongo Kato Lubwama abuuse oba yabuuse. Ate ndabayo era abatambuza ennyo wano ebigambo kitalo nnyo, kitalo nnyo ekya Kato Lubwama. Era tetugamba nti kitalo ekya Kato Lubwama, tugamba nti bweza, bweza obwa Jjajja Mukasa. Tunyoleddwa nnyo ffenna olw'embeera eyo, naye n'ababuuza nti abange bagenda kumuziika ddi, bagenda kumuziika wa? Mulongo tebamuziika wazira bamugalambya, n'olwekyo wa kugalambizibwa bugalambizibwa mu kifo kye banaaba bateeseteese, era banaatutegeeza abooluganda bekikwatako. Bweza bwa Jjajja Mukasa.